Nkulamusizza nnyo Jennifer Full Figure, nze Eddie Mezaya, your brother wano e Sweden. Kati munnange, ensonga y'omuwala ono Nisha eyasibisiza Haji mbu yamwebakako, munnange ngifunye bwe nti: waliwo Munnayuganda mukwano gwange angoberera ku Facebook, ali mu nsi ya Mexico, wakyalobedde. Bwe yalabye story eno ku online, guy n'ankubira n'aŋŋamba, "Edi, omuwala oyo mmumanyi." Omuwala oyo nti baali bonna mu box bodies, ebimotoka bino ebikukusa abantu, era baatuuka e Mexico bonna n'oyo omuwala. Wabula omuwala oyo n'afuna omuvubuka Omunigeria, era bwe baabeeranga bonna. Omuvubuka Omunigeria oyo ye yalinamu kasente, nga asula n'oyo omuwala mu room, kubanga bonna abantu abo abakukusibwa babeera tebalina ssente abasinga obungi, era babonaabona nnyo, basula ku zi streets nga bali e Mexico, kuba abantu ababakukusa bo kasaba batuuse e Mexico nga deal ewedde. Kati buli muntu yamanye engeri gy'abotoddemu okuyingira Amerika, oba babuuka bisenge oba bayita ku mazzi, kubanga bwe batuuka e Mexico kiringa okuva emalaba, okuva e Busia ng'osala okuyingira Kenya, kwegamba just kumpi bwe wati. Naye wazibu nnyo, waliwo omugga muwanvu nnyo, ate bagukuuma nnyo, kuliko abasirikale bangi, naye waliyo mbu gye bayitira ewali ebibira, naye kati wazibu nnyo, obukuumi bungi. Kaakati abantu bangi bayitira mu bibira okuyingira Amerika. Omuwala oyo mwe yali, era nti omuwala oyo gw'olaba Omunigeria oyo eyamusuzanga nga batambula, kuba yaŋŋambye nti baamala n'omuwala oyo emyezi 2 n'ekitundu okuva lwe baakwatagana, oba okitegeera, emyezi 2 n'ekitundu okuva lwe baakwatagana. Ne mubuuza, "Omuwala ono gwe wamusisinkana mu point ki?" N'agamba nti tajjukira wa we yamusisinkana in physical, wabula bwe baali nga bali e Mexico yawulira omuwala oyo nga enjogera ye ey'Oluzungu, ayogera nga Munnayuganda. Ye n'amwefasa n'amubuuza, "Oli Munnayuganda?" Omuwala oyo ng'ali n'Omunigeria we, Omunigeria oyo eyapangisa ka room ne basula bonna, naye n'omujja e Nigeria, naye baali bakukusa mukukuse. Kati ne beekwanira awo mu transit nga batambula, nga babatambuza mu bimotoka, oba okitegedde. Kaakati Haaji ssente ze baamupeeka okuweereza nti zaali za kuyambako okusasula ku bills ezimu e Mexico, endala zigulire omwana oyo tiketi asobole okudda e Uganda, kubanga we baali bapangisa mu kazigo we baasula n'Omunigeria we, baatuuka ekiseera nga bababanja ssente ne bakwata paasipooti ye. Kaakati nga muli ngeri alina osooka okusasulayo akasente bamuddize paasipooti. Kaakati zeezo ssente ze babaweereza akakaaga, ne basasulako wali bill, ne bamugulirako ne tiketi nadda e Uganda. Naye process eyo yonna okuviira ddala e Uganda okutuuka e Mexico, abamu bagitambulirawo myezi 5, abalala 6, abalala mwaka, okusinziira ku oyo akuyambye okukukukusa network ye, oba kitegedde. Kati Mwami Luutu oyo gwe boogerako, Mwami Luutu yeya muyamba omuvubuka ono Munnayuganda naye okubeera nti aconnectinga paka e Mexico. Ate kati yagenza okuwulira ng'era Mwami Luutu ate mwali mu kazannyo ako bamwogerako mu zi videos. Ne mubuuza, "Mwami Luutu wamuwa sente mmeka?" N'agaana okuzoogera, yaganye okuzimbuulira.